Olwaleero ennaku z'omwezi lumu omwezi ogw'olubereberye omwaka 2024 buli munnayuganda yabadde musanyufu okulaba nti asobodde okumalako omwaka ogwa 2023 okuyingira omwaka ogwa 2024 naye nga bannayuganda abalwanyi abalwanira okununa eggwanga Uganda bagamba nti tulina kuzikiza ebikujjuko bibaawo naye tulina okutandikira ku nsonga gye twakomyeko 2023 kubanga ekizibu ky'eggwanga Uganda tekinnavaawo. Olwaleero kugambye nti luli lumu omwezi ogw'olubereberye ennaku z'omwezi munaana bannayuganda lwe lunaku lwe baalangirira okuwummuza emirimu gyonna gyonna okusooka okutulaga obutale bumativu bwabwe n'ebyo ebigenda mu maaso mu ggwanga Uganda n'enkozesa y'ensimbi y'omuwi w'omusolo etaweebwa kitiibwa era nga buli munnayuganda agamba nti kukola naffe lwe tulina okulaga obutale bumativu bwaffe tutegeere nsonga ki etuweesa emisolo gye tutaganyulwamu naye nga ebula kaseera buseera olunaku olwo okutuukawo naye na bino bikulu tubiwe obudde era tubiwulirize. Wadde okimanyi nti wadde NUP obuwanguzi bwe yafuna obwagiwe bannayuganda era obwali bugitwala obutereevu mu buyinza obw'okulembera eggwanga Uganda n'abannayuganda wadde nga bwagibbibwako oba bwagiwambibwako abo abafuga Uganda naye okimanyi nti abafuga Uganda ate bo balabanga NUP ekulembera Uganda olw'ensonga nti sayidi ebeera mu buyinza obukulembera eggwanga yeebeerako ne opposition oba okitegedde ekibiina ekibeera mu buyinza obw'okulembera eggwanga kye kibeerako ne ba opposition era ky'ova olaba nti aba opposition bwe baba boogerako mu Luganda bagamba nti ab'oludda oluwabula gavumenti kirowooza nti omulimu gwa opposition kuwabula gavumenti eri mu buyinza kw'ebyo beebeekoze ebitatambudde bulungi oba okitegeera okugiraga nti awano mulonze bubi okulonda ono ne mufuula nti yakulya kino ng'ate talina busobozi bumusobozesa kubeera ekyo eyo nsobi omulimu ogwo gukolebwa ba opozisoni nga bawabula abo abali mu buyinza obw'okulembera eggwanga era be bavaayo ne balaga gavumenti ensobi zaayo nti okulonda gundi ku kifo bw'ekiti eyo mwakoze ensobi okujja gundi ku kifo bw'ekiti eyo mwakoze ensobi okukwata gundi ne mumu obwa minisita bw'ensonga bw'ezity mwakoze ensobi omulimu ogwo gukolebwa ba opozisoni nga bawabula gavumenti eri mu buyinza olwaleero NUP eyina opposition yaayo abafuga Uganda mwana watu atebe ba opposition side eya NUP era omulimu gwabwe bagukoze n'amaanyi nnyo ogw'okuwabula NUP ku buli kyekola NUP bwe bakugweronze ku kifo kyonna abagenda okuvaayo okugiwabula bebafuga eggwanga abafuga Uganda bebasooka okuvaayo okuwabula NUP nti mwakoze ensobi gye mutalabangako ha oyo mumulonda mutya ku kifo bw'ekiti mumulaba kijja bwe babala abaako gwe bakyusiza ne bamuggya mu kifo kino ne bamuzza mu kifo ekirala abafuga Uganda be bagenda okuvaayo emisinde gundi oyo mumuggya mutya mu kifo bw'ekiti ekitegeeza byabadde akola ebbanga lyali abakoledde mbadde temusiima omusajja ng'abakoledde nnyo omusajja ng'abayiridde omubiri temusiima ekitegeeza mulinako abaana n'ebyana era kati ono mubadde mujo mukozesa mukozese nga temumwagala mpaka lwemwaleese wammwe gwemwagala ebigambo ebyo biba byogerebwa ab'opozisoni ya NUP ebigambo ebyo byogerebwa abali ku ludda oluwabuzi lwa gavumenti ya NUP kyokka ate nga be bafuga Uganda NUP sibayina gye yava oba NUP yavaawa mubeera mutya mu ggwanga ng'abakulembe ng'abafuga eggwanga bava ku byebakwatako bye balina okukola nga be balina okubuuzibwa ebibuuzo nga batuwa ansa ku ebyo bye tubabuuzizza nga ffe abali ku ludda oluwabula gavumenti ne bukeera enkya ng'ate bo be bafuuse nti be bawabuzi baffe
era ne bakulaga nti bafaayo nnyo okumanya buli kimu ekikolebwa ku side ya NUP era nga balina okuvayo bakyogereko mu ngeri y'okugiwabula n'okugiwa amagezi nti temwalikoze bwe muti mwali badde mukola bwe muti. Can you imagine? Oshimanyi nti omuganda kyekyo kyagamba nti akusinga akukubya gw'okutte. Enyale mu ye inobu ye kutu obu inza mungalo zaayo. Na yate, NUP, ekoze sa obu inza obu nyini nyini, enyale mu bwe kute. Ahine veranga bwe kubisa enyale mu. Teji wa mirembe, teji weza. Na akamuna akeda gara. Mwalabi enchuka chuka NUP za koze mu bukulembeze bwayo. Buli munene, aliku saidi, yabafuga Uganda. Taina mbozi ndala jainza kuogira. Tasola gena kutivi na wako na yogira kwa kwatagana na enyalemu yawe. Wa! Mbozi yeji. Kuchuka chuka za NUP ya koze. Hata neba na mula baba chaza. Na uba linga NUP ya sasula. Njiwe mbutuwa kako chetukoze. Nemuchaza wa enyalemu. Temubabuza kubirala vyo. Temubabuza kubiyabwe. Temubabuza kubiye guanga. Temubabuza kubiwa kwatako. Mubabuza kubiwa kwatako NUP. Naba mwole chiba kola. Oluwa kuchazo we nyalemu. Bamubuza bya NUP. Why? NUP chuka chuka zia koze. Ozilabo otia. Eh? Gwolaba mpuga. Yabada sani doku jiwa kuwa lopu. Agwe senyo nyomu labo otia. Dala gwolaba anasobola. Asolo kuli plensinga mpuga. Evyo bibuzi wawa e nyalemu. Nenga ateba bya NUP. Na boba sajja batu nebalaba nengalabi zaabwe mbona ya nyonyola. Nga bera bide, bote bali woku nyonyola bia opposition hivyo yekola. Bali woku nyonyola gwanga, bichibi bako lele gwanga. Bali woku anukula hivuzo vya abana Uganda vya babuza. Engudonga ambi, ama somelonga tetulina, ama lwa yomu daga ama lwa yomu gateli. Bia mwino genda kutivi mnyonyole gwanga, siku ogerira NUP. NUP inabogezi bayo. Bibateke duo kubuze vyo. Biyakoze vyo. Ena bikwata kuyo. Katate wacho bibuzo wa NRM. Nabo wasajja batu. Ngaba genda. Mbembatu nabo entivanzi jukiza lumu. Nasange mbwange imi lide maso gechi diva. Nge inechifiche nyama mukamwa. Mbwe nubulia itunulanga weti mazi. Nge ilaba. Iye ilaba mu mazi. Kati nga yue la vange mbwe ndala elimu mazi. Ere nga na yue line chifiche nyama. Kati atecha singo jibu uzavu ze nyono jita wanya. Nti mbwe ya ilabanga mazi. Atenga yue la vange tunude waguru. Elanga mbwe tunabweti mazi. Elabe chifiche nyama. Chirie no waguru wechiti. Kubanga juki na teni yali reflection yene mbwa. Nga yelimu mazi. Kati yue ya lowoza. Nti waluwe mbwe ndala elimu mazi kute chifiche nyama. Che yakola. Ne ya gale enyakule chifiche nyama elie mbwa elimu mazi chekute. Kati atengo kunyakula chiri, inakuta chino, esoboro kukwata chiri. Bwe yatachi ya liyekute muka machagwa bugimu mazi, egeno kuda motu na mazi. Nge chifiche nyama yoye njini te chiri na, ngane mbwa jelaba mazi, tena chifiche nyama. Ngane chepati na chusi genze mazi. Kanibano webali, bali ne chifiche nyama mukamwa. Na ya teba labanga NUP. Na ya inechifiche nyama chiba ino jijakoba jisuze. Mbala ilia. Mkulabanga NUP inechifiche nyama chekute chemwagalo jisuze. Atenga nechemu inechifiche nyama mwachiba kuyo. Mujja kwa agalo kutache mkutembu mkwatecha NUP. Bionamu viruzi ingi. Ago geba itama anjiga abantu. Waluwe mbela jyotu kamu. Noruwa nagana nechindu. Nyinga chaku sinza amanyi. NUP. Obuwanguzi bwayo weyogerera kubanga abantu be basalawo nti yeyino okulembera eggwanga lino. Mwami Museveni agezezaako okukola byakola byonna okukakasa abantu nti yeyawangulira ye pulezidenti. Abantu bamulaze nti nno, tetumanyi omukulembeze gwe twalonda. Baganya omuwa ekitiibwa era ebbanga Museveni lyabadde ku ggwanga lya Uganda ng'alikulembera. Nafunye ekiseera kizibu nga kisanja kino kyalimu. Abantu luli wadde abadde bakalulu ka Dr. Kizza Besigye. Naye babadde bamulekera ekitiibwa kye nga pulezidenti yeerangirira. Naye mu kisanja kya Bobi Wine abantu baagaana okumuwa ekitiibwa. Olwaleero buli muntu avaayo ensonga azoogera nga bw'ateekeddwa okuzoogera. Bagwamu okutya
kubanga bakimanyi nti gwe twalonda ye mukulembeze waffe. Gwe tolina ky'otugamba, toli pulezidenti. Olwo n'alyoka ayiwa omusimbi omuzibu, mu balina omukuutira akadingidi abamutembeeta. N'alowooza nti bwe banaasikiriza abantu okuwa Mwami Museveni ekitiibwa, singa banajja ku midiya ne boogera bye boogedde, abantu ne bagaana ne bagamba, tumanye ekituufu. Obudde buno, nabo balinga abakkiriza nti kati Kyagulanyi Ssentamu yaafuga. Ffe tuli ku ludda oluvuganya gavumenti ye. Kyagulanyi Ssentamu kyakoze, eyeba discussion, ereetera ne gavumenti okuvaayo boogere ku nsonga eyo. Naye ng'ate bo bye bakola, tebakyalina budde bubyogerako kuba bakimanyi bulungi nti n'abantu babyogerako babireka bule ssaawo tubyogeredde. Ekyokulabirako, olunaku olw'eggulo, Museveni yayogeddeko eri eggwanga ng'awo obubaka bwe bwe yandirowoozezza obw'omwaka obumalako omwaka n'obuyingira omwaka omupya. Teri munnayuganda n'omu ajjukira wiki byayogeddwako kubanga abasinga obungi tebabuwadde makulu nti baabadde ebivvulu byabwe kwedigidira kumalako omwaka nakubeera makyaki mu kusinza Mukama Katonda abasobozesezza okugumalako. Wabula buli muntu yavuddewo nga bagamba nti His Excellency Kyagulanyi Ssentamu nga tatuwadde bubaka bwa mwaka. Weewaawo nga teyabuyisiza ku mukutu gwe, naye azze aboogera ebiseera ebisinga era n'abagamba talina nnyo obubaka bwa njawulo bwagenda kubawa obwawukana ku ebyo byazze ayogera. Kitegeeza nti bamumanyi bulungi nti ye mukulembeze waabwe era ye kyayogedde bakiterawo mu nkola. Kati Mwami Museveni agezaako okulwanagana n'amazima, naye amazima gamusinzizza amaanyi.